abavubuka wa Yibi Latifu emyaka 25 ne Shafik Cheyune ow'emyaka 21 be bakwatiddwa poliisi eganda ng'ekulembeddwamu Osi Apollo Talemwa ng'eyambibwako abakulembeze b'ekyalo okubadde ow'ebyokwerinda Christopher Muyimbwa atwaliddwa mu nnyumba yaabwe gye basulira poliisi n'etandika okugikebera ng'eno esanze ebintu bye babba ku bantu mu nnyumba musangiddwamu leediyo za woofa entebe emifaliso wamu n'ebintu ebirala bingi nagenda nayo okugula oluggi ne tumuwa 5,000 amaleyo oluggi lwaffe neyekweka ne tujja wano ne tumugwira kava n'atuddukako n'agenda e Kawala gy'abadde azimu owooluganda ali nabba muganda we kintu kya kyewuunyo ekijja abantu mu mbeera ye muvubuka omu asobodde okwemulula ku poliisi n'adduka era basobodde okumunoonya n'akwatibwa abatuuze ne baagala okumugajambula kati omutunuulidde akazigo kalimu takalina wadde amasannyalaze naye ate ebintu by'alina ndowooza buli lunaku bitwala nga unit 3 kuza amasannyalaze oyo gwembeera naye mungeri yemu abekitongole kya iso bavuddeyo ne balabula abakulira zisako mu Kampala olw'okumpanya ensimbi z'abantu nga bino bibadde mu lukiiko olubadde ku ssomero lya Old Kampala Primary nga luyitabiddwamu abakulembeze ba zisako eziri mu Kampala ng'omugenyi omukulu abadde Henry Gashumba okuva mu Isa akulira ebyokwekulaakulanya oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okwemulugunya ku bantu ababazze babba ssente zaabwe naye iso bwe twagikowoola yeyanukula era lwe lwaleero kwe kujja etusinkane nga sako zonaezo mu Kampala Central naye kino kikulu kitukoze olwaleero tuli basanyufu kijja kututuusa ku kye twagala ate twetaaga eddoboozi eryawamu naddala mu byenkulaakulana n'ebyokwerinda so ebyo n'ebyogeddwa ffe tuli nabyo gavana Kampala Central Henry Gashumba avuddeyo n'alabula abakulembeze obutagezaako kumpanya ssente zino era nga nuwategereza nti abantu bano abali mu kibiina ekitumiddwa Coalition of Kampala Saccos Association baakusooka kusomesebwa bakuguke olwo bajja okuweebwa ensimbi ez'okwekulaakulanya abaana nga mu Kenya successful mu Tanzania kufatiri successful lwaki wano kiremye sako etandika kati mwaka gumu nebamiramu abo batuusa Lugendo Crispo ne Ronald Kasasa bakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.